nsanyuse nange okubeerako nammwe kawungeezi kano nga tusanyukirako naffe okutuuka okukula lino mu bulamu bwe. Ssebo Ssaabasumba okusooka okuwulira erinnya Nyanzi naliwulira mu luyimba lwa Mutoowe, alina oluyimba lwe yayimba lwa Mr. Money. Kati mu luyimba olwo ng'ayogera ku muntu azaaliddwa nga si mugagga nnyo naye ne yeekolera n'aba kati nti asobola okuzimba. So mu luyimba olwo yagamba nti olaba ne Nyanzi mu Central azimba. Kati awo nange we nava okutandika okulondoola n'okunoonyereza ani Nyanzi ono gwe boogera. Naye oluvannyuma twasisinkana era ne juuzi twalinayo ku misinde gya Kabaka era n'atumira nnyo Ssaabasajja obubaka nabutukusa Ssebo. Njagala Ssebo Ssaabasumba okweyanza naawe okubeerawo omukolo guno n'okkiriza okugatta bannaffe bano. Kyongeddeko akazito ate ne kibongerako n'emikisa wasabidde era nkakasa essaawa zo Katonda aziwulidde. Kulisa omukulu Nyanzi naye okutuuka ku kkula lino ery'obufumbo obutukuvu n'ofuna isakramentu erya matrimonial. Ekyo ndowooza kikulu nnyo Ssaabasumba, kubanga waliyo okubeera n'obufumbo obwakakubya eddirisa, waliyo okubeera obufumbo nga bwekiyita mu luggya, naye obufumbo obutukuvu bujja n'emikisa gya Katonda. Era nkakasa guno gwe mukolo ogusinga mu mbaga. Weewaawo waliyo reception naye ate guno mwe muva emikisa gya Katonda. Nange njagala okwegatta ku Mutoowe Ssebo okwagaliza obufumbo obulungi, kwagaliza ezzadde eddene, Katonda abawe abaana ate nabo be mwayigiriza okutambulira mu kisinde kya Eklezia n'obuwangwa bwaffe, mwayigirize ennono zaffe, ate nabo babeere bantu ab'ensa abajja okubaako ettofaali gye bagatta ku nsi yaffe eno. Kkiriza obagaana famire ya Sentamu erina kyegasse, erina ettofaali lyegasse ku nsi yaffe eno. Mu baana mulimu bangi mikwano gyange, Edia Winis nabalabako. Ssebo famire y'abantu bayiiya nnyo. Twaniriza Marjory naawe mu bufumbo obutukuvu, ate ne mu famire ez'obuweereza, kubanga omwami gw'ofumbiddwa mwami muweereza, mwami muntu w'abantu, era naawe ogenda kubanga oli muweereza, kubanga omukyala bw'abanga takuwagidde bulungi tosobola kukola mirimu gyo bulungi ng'omuweereza, ng'omuntu wa Katonda. Kale mu ngeri emu oba endala ngeri gye mufuuse ekimu, naye ayingidde okuweereza mu ngeri emu oba endala, oba obuusabuusa. Oyinza okubuuza ku muto waffe Baabe, naye kyayiseemu, naye nkakasa mukulu teyandiweereza bulungi singa teyalina muntu nga Baabe. Era ndowooza watuuse ayinza okuwandiika ekitabo ku biki by'oyitamu ng'ofumbiddwa omwami ali mu buweereza. Nziramu okukulisa okutuuka ku kkula lino, ate ne nsuubira era nga nkakasa nti engeri gy'ofunye obufumbo buno bujja kwongera amaanyi mu buweereza bwo n'emirimu gy'okola.
olina tulaba tuwulira kusomoza kungi kwoyitamu, tulabye ebirungi ebizibu byoyiseemu n'obuwanguzi bw'otuuseeko. Kale tusaba ebyo byonna by'otuuseeko gubeeyo omusingi ate okukuwa amaanyi okwongera okulwana n'okutuuka ku buwanguzi. Entegeka zonna z'olina olw'obulungi bwa Uganda ne Buganda, tusaba Katonda azikuwa emikisa zituuke era oziremereko nnyo. Tukimanyi bulungi nti osobola okutuuka ku buwanguzi ng'olemedde ku nsonga, ate Katonda teyeerabira oyo yenna omuntu alwanira amazima n'obwenkanya era abeera kusabye. Tukusabira Katonda akuwe obuvumu, akuwe obwesigwa n'amaanyi mu bukulembezeewo bw'olimu era nebw'osuubira okugenda mu maaso nebyosuubira okufuna mu maaso. Abantu abasinze okunafuya nsi yaffe be bantu abatalina mugongo n'amazima, ababuzaabuza ebyafaayo by'ensi yaffe. Naye tukusabira Katonda akuwe enneema kuba nti abantu ba Katonda bonna obaweereza obulungi mu bwesimbu, mu mazima, ate butasosola mu ddiini oba mu buwangwa. Tukyalina omulimu ogw'okuzimba obumu mu bantu baffe, mu bavubuka, babe nga basobola okwogeza eddoboozi limu ery'omwanguka. Tulinamu essuubi tusemberera abavubuka bangi era bajja tukwasizaako omulimu ogwo. Saba Katonda ensi yaffe agiwe enneema ey'obumu, ey'okwagalana, ey'okusonyiwagana, tubeere nga ate mwe tujja amaanyi ng'ensi agatutwala mu maaso. Tusaba Katonda ensi yaffe agiwe eddembe n'essanyu, naffe tubalirwe mu lulwo lw'ensi ezikulaakulanye. Eddiini etugamba nti naawe bw'osonyiwa ofuna emikisa gya Katonda. Kale nsaba Katonda fenna atuwe obumu nga Buganda, ng'Abaganda, nga Africa, awo tujja okutuuka buwanguzi. Teri kijja tulema nga tuli wamu. Nziramu okweyanza okumputa omukolo guno nange okubeerawo ku lunaku lw'essanyu bwe riti ng'olamu bwangu. Neneeyanza n'abantu bonna abazze kusanyukirako abagole baffe wano. Saba Katonda abakuume, Ssaabasajja awangaale.